Okuwemula tubegaida bali ku zi radio mu kulwanyise. Waliwo ennyimba embi ng'owulira nti senga tewali gavumenti eri alert wandibaddewo genocide. Kisubi nze nenya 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 bakulembe nenya bakulembeze President Museveni bwe yalonda. Minisita ow'empi Ethics. Ethics and integrity. Waali. Kakati ebyo alinda ani abimulage oba UCC. abimugambe? Waliwo UCC eriyo, Honorable Nyombi Tembo. Babawa ebifo ebyo okusobola okulaba ebyo. Kakati baba tebabiraba, ani gwe baagala abibalage? Lwaki nga baleka abantu ne bakola ebintu ebifaanagana bwe bityo nga weebali bali mu ntebe zeetooloola n'okwetooloola? Oli mu ofiisi ogirimu ku lwani? Olimu ku lw'abantu? Ate nga tewaliwo muntu yenna akugaana. Nze kimbudde bwe nva wano ngenda kukubirako Honorable Nyombi Tembo, ngenda kunoonya oyo minisita, kubanga ebyo ebintu bwe bityo bandibadde you just switch them off. Oyogera ebintu ebitakwatagana, oyogera ebintu by'obuli nze ebintu by'obulimba ebikyayisa abantu ebikyayisa nalwesi, ngenda bugenzi nenjijjako. Kati nze muzeeyi ansibe naye nga nakugyeko. Otandika bulungi emabega gye tuvudde na wano we tutuuse nekiriba kikiffe kiri tukyayisa okusoma. Gwanoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama, Agape Christian Secondary School Ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya O ne A level eri abawala n'abalenzi era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa minisitule y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa era nga balina ebyemikono ssaako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu, anti security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga Ekyungu Mukono, okyamira ku Bank of Africa, kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku 077 214 592 oba 0754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Ate waliwo ekintu kyenjagala twogereko, y'ensonga njiraba kiyitiridde, kiri nnyo ku TikTok okwo, naye kirabika nga kigenda kwonoona eggwanga lyattu okutwaliza wamu, naddala abantu abayitiriza obuwemu ku TikTok okwo bangi ennaku zino. Simanyi oba okigoberedde, naye abantu ndabye bangi nga Kisubi nze bagamba sigoberera TikTok. Ndabye abantu bangi nga bagamba wabeewo ekikolerwa. Kuliko abakyala abayita abantu, tuli wano, bw'oba oyagala babiri, bw'oba oyagala basatu, bw'oba oyagala ki. Abakazi. Abamu nga n'okulagako balagako ebintu byabwe. So embeera eyo esusse era abantu baffe bangi bali mu kukaaba ani ayinza okuyamba okusobola okulaba nga abakyala bano abeewaayo ne babeera ku TikTok okwo nga Kisubi. bonoona eggwanga lyattu. Kisubi nze nenya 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 bakulembe nenya bakulembeze President Museveni bwe yalonda, kubanga kati waliwo minisita ow'empi Ethics. Ethics and integrity. Waali. Kakati ebyo alinda ani abimulage oba UCC. abimugambe? Waliwo UCC eriyo, Honorable Nyombi Tembo. Babawa ebifo ebyo okusobola okulaba ebyo. Kakati baba tebabiraba, ani gwe baagala abibalage? Lwaki nga baleka abantu ne bakola ebintu ebifaanagana bwe bityo nga weebali bali mu ntebe zeetooloola n'okwetooloola? Omanye entebe yeetooloola ebulungi, kirungi kyayo tewabaawo akkongoola, kubanga balowooza nti essaawa yonna oyinza okutaninga side zonna olabayo. Side zonna otuula ne weetooloola. Entebe yeetooloola. Oli mu ofiisi ogirimu ku lwani? Olimu ku lw'abantu? Ate nga tewaliwo muntu yenna akugaana. Omanyi nze mpulira abantu, mbadde noonya muzeeyi kubanga waliwo ekintu ekifa nomugamba, naye entebe gye baakuwa ekola ebyo. Kubanga nze kati bwogamba nti waliwo omubbi alumbye ewa neighbor, naye kyalinda okumala okufuna olukusa e Kampala banzikirize okufuluma ogenda okulaba omubbi abba ewa neighbor. Oba waliwo mpulira omwana akaaba, oba omukazi bamukuba, oba omusajja bamukuba, kubanga ti naku zino abasajja babakuba. Munekyamala kukubira muzeeyi, mbu muzeeyi mmale okumufuna, muzeeyi waliwo neibaba, ogwo gwe mulimu gwo. Kaakati ani gwe balinda okubagamba okukola ekyo? Nze kimbudde bwe nva wano ngenda kukubirako Honorable Nyombi Tembo, ngenda kunoonya oyo minisita, kubanga ebyo ebintu bwe biti bandibadde you just switch them off. Nze kati omanyi okubira omuntu. Kakati waliwo rediyo ewemula, waliwo rediyo eriko oluyimba. Nze mbikola, abantu bansonyiwe, mbikola nenkubira omu nagamba, ha, kakati ha kamale okunoonya, unoonya ani? Ogenda bugenzi awali ako akantu akanasula nogira bwe cwi. Nojjako bujja. Nze senga bampa obuyinza, nze wandyabye mbunasula. Kisubi ng'oli ku rediyo oyogera ebintu ebitakwatagana, oyogera ebintu byobuli, nze ebintu by'obulimba ebikyayisa abantu ebikyayisa nalwaiso, ngenda bugenzi nenjijjako. Kati nze muzeeyi ansibe naye nga nakugyeko, muzeeyi ampite anenye lwaki wajjeeko nga tobulidde oba ani, naye nange nkugamba nti ssebo mukama wange wampa nze senior president's advisor in charge security and defense, era kyenavudde ŋŋenda nendagira ofisa ono eyabadde akola bwati, neŋŋamba bakukwate. Kakati kati nemugamba, muzeeyi obadde ogamba kitumute, owulidde? Naye ebintu byokudda nze simanyi, nze bwenenya era ngenda bakubira, kubanga ebintu bwe bityo tebyetaaga kugenda mu maaso. Obuwemu bususse. N'enyimba, waliwo enyimba embi ng'owulira nti senga tewali gavumenti eri alert wandibaddewo genocide, okuttiŋŋana. Olina akolera ddala ekintu, omuntu ayimirira n'ayogera ekintu nga kwegamba kiyinza okuvaamu abantu okwetema, naye nga security yo weeri eri alert erekola, kwegamba ne bateeka ku bunkenke, mugende mutaase kino, mugende mukugabana abalwanye mu kalulu. Kisubi Veterans. Okuwemula tubegaida bali ku zi radio mu kulwanyisi. Kati kuli ku mitimbagano okusinga. Ate nga balina abaana. Mitimbagano. Kati n'olwekyo Bannayuganda njagala okubasibirira entanda nti tewajja kubaawo obuzibu bwonna. Ffe twetegese okubalaba. Ayagala okuleeta obuzibu tujja kufunako we tukutereka, ate oleme na kulonda, oveeyo ng'okulonda kwaggwa. Tubeegayiridde temuzannyira ku Bannayuganda. Bano abazanyidde ku bulamu bwa bannaabwe bwe bakkiriziganya mu kibiina ekimu, owulya kati buli muntu agamba agenda kujja nga independent. Mwenna mwali mulina okuwangula. Lwaki tokkiriza ekibiina kyo ne kigenda mu maaso ne weetereeza n'olaba ki ekyaleeta obuzibu n'olongoosa? Kituufu. Mbagaliza okubeera obulungi.